Adam Mulwana on set with me. Nsanyuse okulaba, my brother. Naye nsanyuse okukulaba, blood. Obulamu buli butya in the real sense of it? Bulamu bugenda budde engulu, naye nga tebubadde bwangu. Katonda abaddewo nnyo okulaba nga ndi mulamu. Ya, era obulamu bubwe kubadde kugezesebwa alabe okukkiriza kwange ngende. Bwe mba kubanga siri mukkiriza, bwandibadde bugenze, naye bukyaliwo olwokuba ndi mukkiriza nti nkimanyi nti yeyantonda. Waliwo yali ayagala otuuke kwa balabala. Leka n'okuleka, naye Katonda n'agamba nti gwani atwala Ngoja kidogo. Gwotwala omwana w'abantu nga nze sinnakkiriza. Sooka obuze kuba tulaba Adam Mulwana. Bana, nsanyusa okubalaba, abalabi baffe aba Telefina TV ya Ssaabasajja Kabaka. Mwebale nnyo okulaba TV eno, mwebale kuwagira Buganda, mwebale nnyo okutwagala abayimbi, mwebale kwagala liganda lyange, mwagale kwagala programu eno. Mbagala nnyo, mweyongere okutulaba. Adam Mulwana, he's better when nkutunuulira, it looks better than we last met. Yes. Wali bubi, wali otam omuggo nagwo ngulabe kati okyagutambuza, but at least there is some more strength. Eh, nsobola okutambula, ngutambuza nti wemba nnemereddwa nga ku madaala wengukozesa, naye wano ngeza amagulu gatambula nga sirina muggo. Yes. Kati fast forward, when did this happen? Banga ki era omaze ebbanga ki bw'oti? Kitutte nno ebbanga, nodde nyingira mwaka. Obadde oyingira omwaka? Yes, nga ndi down, nga ndi mulwadde. Eh, ne kusooka nembeera awo nga obulamu ne bwekyanga kyanga bwe butandika, n'olwalalwala, n'ogejja, n'ozimba, nomala olubuto lwasooka ne luzimba bwe luti nga lufuna ebbugumu nga lingi, eh, okitegeera? Nentandika tuuyana, ng'obeera awo n'otuuyana liita 5, liita 10. Kugamba osobola okyusa engoye nga ssatu buli w'obeera, n'otuuyana ne zitoba, n'oddayo n'onaaba, n'otuuyana nga mbiyita byakusaaga. Ne bakebe, tukola tests nyingi mu malwaliro ag'enjawulo, ne bakebera ensigo, ne bakebera siriimu, ne bakebera sukaali, ebirwadde lwadde byonna by'osuubira nga tebabiraba. So how did you conclude to the fact nti buyinza obba obutwa oba bwali Anti, butwa? Dokita na dokita wange akola mulago ya danzijanjaba yatuuka ekiseera n'aŋŋamba, "Naye Adamu, nedda, nzijanjabya ebintu bigize, tunaatera nakuwa ddagala lyotalina kuba ndawo n'ofiira awo." Nagamba, naye waliwo omukwano gwange eyakafa emabegako bamuyita Kanso wa Mary, ebintu byolwala naye byeyakola ki? Byalwala. Wali bakebeddeko ku butwa. Ne mugamba, "Nedda, era gwe obadde onzijanjaba." Namba, "Tugezeeko tulabe." Nagamba ayinza okuba nga bagenda okukebera Kanso wa Mary ng'ekibumba obutwa bwe bukiridde, nga takyalinawo ssuubi lyonna, bagenda omutwala mu Amerika ng'akiri waasi n'afa. Naye naawe nkulaba gundi endwala Symptoms ezimu. z'olwala byebimu byebyo omugenzi Kanso wa Mary. Ne mugamba, naŋŋamba, "Kati tugenda okukola, tugende mu ddwaliro." Nansindika gyansindika ku waliwo eddwaliro baliyita Uganda Cares, wali ng'ekitante, ne banzijjako omusaayi gwa mirundi ng'egi. 5. Ne baŋŋamba, "Ojja kukomawo oluvannyuma lwa nnaku 2." Zaggwako ne nzirayo, dokita nampa results, nambuuza ebyambuuza, naŋŋamba, "Naye ekibumba kyo kirwadde, naye kibutawaanya butwa, naye okyalina essuubi nti badde tebunaba kukola Kisensera nnyo. Kisensera nnyo, okyasobola okuwona." Ne mbuuza, "Nkozere ntya?" Naŋŋamba, "Genda olabe dokita wo. Ekirala osobola okukozesa eddagala lya herbal n'okufuna eddagala erisobola okuggyamu obutwa." Awo we twatandikira. Awo nno nga wayiseewo ebbanga nga nze simanyi, ng'amagulu gazimbye, nzirugadde ninga omuzindaalo, kaganga ensi ensobedde, okitegeera? Naye Katonda ono w'amaanyi, bwe twazuula ekituluma, ne tufuna abantu ne batandika otulagirira eddagala. Waliwo eddagala uncle wange lye yajja eyo mu Bamasayi e Kenya, leeta eccupa, naye yannyamba nnyo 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 nnyo. Eyo we naginywa, naginywera weeks nga 3, keganga siva manju, fuluma obubibi bwa black. Banyamba nnyo okunywa, ne bampa n'eddagala ly'amaanyi. Waliwo mikwano gwange, waliwo omukyala bamuyita Shamira we UK, nandeetera zino ze omegas ez'amaanyi ezooza ekibumba. Kati obulamu bugenda bukyuka. Obulamu bugenda bukyuka. Eh, Wow. at least. I can imagine the ordeal you've been through ebbanga eryo lyonna nga bakugambye butwa, pressure, okutya, embeera eri Genda awo. Bage kiŋŋamba, nawulira In fact, nawulira nga obulamu buweddewo. Essuubi lyanzigwamu nga mmanyi nti ŋŋenda kufa kadda nga bwe nali nfaanana nga bakiŋŋambye. Nga nfuna challenges nnyingi nti nabeeranga awo waka n'abaana bange bambi nga bantunuulira ne bakaaba. Nga bantunuulira balaba daddy waabwe akola ki, aggwawo. Netuuka ne mpulira bubi nnyo ne ŋŋamba mukyala wange ne mugamba abaana bano batwale mu kyalo. Basooke banviire. Omukyala ye yaguma embeera. Yes. Waliwo abakyala abanobeera ndowooza be bamu ku bakyala be tulina okuyita abazira. Abakyala Waliwo omukyala anoba n'alaba nga omusajja obulamu butandise okusebengera. Kutabuka naye oli abeerawo. Wow, that's nice. Buli kimu kye baleetanga results nga ndi mulamu. Bakeera kino ne baleeta eyo ey'obutwa n'aguma. Kati so awo we nagambira abaana babatwale nga sibaga nti sibaagala. Naye nga buli we bakaaba. Ate kyongera kunyiga. Kinyiga nnyo. Omubiri ne gwesala nnyo ne nnyongera ddala okukoga. Nga neeraliikirira nnyo nga ndaba ng'enkyagenda okufa kuba natuuka ekiseera ng'essuubi limpeddemu. You know, when you speak that story, I can imagine, because I can't believe getting there. Era atanakituukako tasobola kitegeera. Tasobola kitegeera. So ate obulamu oba tonafuna challenge ng'eno tosobola buwa value. Naye wofuna challenge ng'eno lw'otegeera nti obulamu kya bbeeyi. Ne woba n'ebizimbe, ne woba n'amamotoka, ne woba na kine nga tolina bulamu, oba nothing ku nsi eno. It was after the moment we twategeera nti actually you were director mu H&M. Awo ne tugamba, this guy nga abadde so discreet. Yeah, kubanga bw'omanyi obulamu bwe bukyuka ng'obadde okola. Kwana kulabanga ku H&M ne ŋŋamba naye kayo nga anti ogenze okunogera ku bya property. Ndowooza ebiseera nga it doesn't matter now. Yes, nga obulamu tukola. Obulamu we buli tutetenkaniza ng'abavubuka obimanyi. Tokifaako. Naye ng'obulamu obulaba bugenda n'ebyoleka ne pulaani zo z'okomeza mu bbanga bw'oti nga zibadde zino okweyongerawo. I know. Weeraliikira, teweebaka. I know. Tunuulira obwana bw'ogenda okuleka. Bw'ogenda oleka. Maani obulamu bwa bbeeyi. Maani obulamu Tugenda bwa bbeeyi. kwetoolamuko katono Mulwana. I'm happy to be with you because at least we have friends and sometimes olaba kyaliwo nga avunuka ekintu nga kino. You don't take it for granted. Katwetoolemu small time bwe tudda in his conversation abadde atulaga alina omukyala gwa identifying ayinza okuba yamuwa obutwa, awe watya awo. Kwegamba bikyali bingi, the conversation is still big. Katusooke twetoolemu small time, tukyakyanche tuvaawo.